It's not what you do once in a while. It's what you do day in, day out. That makes a difference. Si echo chokola olumu n'olumu kyekireeta enjawulo, wabula echo chokola buli lunaku. Oyina idea gyoyagala okuzimba, oyina ekintu ekyamaanyi kyoyagala okukola kibeerewo emyaka mingi, buli lunaku baako akantu akatono kokigattako. Echo kyekigenda okuleeta enjawulo.